Omwaka 2015 Jose Chameleone ya wangula wadi ya Afrima. Ya wangula yachi. Yali bestichi. Jose Chameleone ya wangula awadi ya Afrima. Yali best East African act. Best East African artist. Ya wangula echa be, song. It's a songwriter of the year. Kabanga ko songwriter of the year. Mwafrima chia wangula. Abo wangu wadi mfu. Jukira ya kamalo vayo na agamba why nature best producer mchipe kwe nyimba za ngeza za ze producing. Zimu na zimu zibata producing de. Tukende, ochugude. Nange ngende kamilioni yo yenjini. Wabo ya gala, anti wancha. Sijata ni kina kamilioni yo wencha. Muyugana tuina mwenye nyanja jibaita mutanzige. Aliyo jiulideko? Kulira linye. Elina na linye liye chuzungu. Mutanzige. Kati mutanzige. Jituwe muruzungu. Mutanzige. Lake Victoria. Goraba angenzige. Bajita Victoria. Alisi wandiga mekonti. Nti kila locust. Netumanya nti mutanzige. Enyanje yo. Elinye liyo luzungu. Bajita Lake Albert. Muruganda jibaita mutanzige. Mutanzige. Eri ku nsalo ya Uganda ne gwanga eri ya Congo. Lake Albert yerimu omunyu. Erimu olunyu kuba eri mu Rift Valley. Enyanja yemu eyo yesinga obuwanvu okuka wansi mu Uganda nga bobo jiguddemu. Firimu yeyo okulabika lutalo. Nina ekibuzo. Okibuza ani? Principal. Owa ghetto. Owa Bobi Wine. Aina mukyala we Barbie Itungo. Kyagulanyi. Era balina abaana bana. Mbamanyi. Yamukube mbaga di naliwe omwezi no mwaka omwezi gonyizo butaku diwe yamukube mbaga mwaka chi na mwezi chi omwezi gonyizo butaku jike kuba nali Jamaica na bila banga ku internet sali wano omwaka chi go wale Jamaica ndijikabisa ali Jamaica mazee banga de nesima mwaka chi mpo mwaka tonyumiza waji wagena nawe yali biri ya Biri mwenda. Wama de. Gwe aliku. Biri kome. Galaxy Viju Kongkone. Biri kome na gomo. Kudere doz. Omwaka gwali biri kumina gumu. Omwezi gwali gwa munana gwe mwezi mwebanza alira. Jukira nazali wangenda kuzo mwezi nya. Mbade ogwa munana. Biri kumina gumu. Biri kumina gumu. Namba. Tiba kuzalanga nyogo munana biri kumina gumu. Mbade gina gati. Chali wakala kumina musiki. Evi ange tuwe na chobo zo wa denechimu. Nyamba omaleyo ndabe obanku kutula. Chameleone agendo kuba concert encha omwaka 2012 nange ngenda performing mwaka meka 2012 waliwo olinga ero okola atenda waliwo okola mu music yeah. Wali mundi yoke nali mu karaoke wali mu karaoke yeah quality time by then yafulumya album mwaka gwa 2012 bali bajiita batya Chameleone yafulumya album 2012 Olaba songo right. Hayato kufuru miyalubwa mcheche na amule. Olaba songo right. Mukulu. Akadeka konye deo. Valu valu. Valu valu wa hiru imba. Tiyari aluba. Nze na ange mkugami ndi aluba. Olaba nze zikini zani. Ongambi aluba. Ante era checho. Tafuru miyanga kaluba. Mkugambi. Kuteke yo sente. Chameleone tafuru miyanga kaluba. Valu valu wafuru moruimba ngaruli oru. Chengu gamba chichi. Salubamu. Njagarobu zebi buu zongo vye gendereza. Miriquest Chameleone mumanyi zuze mugoberera. Tafuru miangakarubamu. Buu zebi buu zongo vye kenenga. Chengu gamba chichi no. Ogenda kwa. Olewa ngami musongo writer. Yes. He is a songwriter. Mpakanyi. No, he is a songwriter. Ngamba alubamu. Alubamu yalike nyimba meka. Awoso kompangule. Valu valu. Ngoga mantirumu. Lum. Gabe chido. Kankuleke. Gabe chido. Badisha tiyo lorimba. Badilisha. Ezo bili. Badilisha wa mwaka mlala. Banyabo neba sebo. Kwa zeso obuongo. Bulichindu chewa kubuza gwe toto alieyo. Teka mwama geziga mazari. Abantu wa mbatubuze bibuzo. Ngabi chusiza mwafune wakubira. Chameleone mumanyi. Era banyabo neba sebo kusinzira. Tibia badabuza badita bitegera burungi.
yenze muwanguzi era taina wawakanira kuba abadde alaba kuba ekirabo ekyo nange mbadde sikiriiko nnyo era bannyabo ne bassebo ekirabo kyange ekyolwaleero kyempangudde ensi yonna endaba sirya bintu biwoomerera obatu obiri ani abikuwadde kisiru nga tuli bato batugamba nga nti biscuit minyira gy'abayindi kati gireke njirie golabe jinzizi za bala mwana wange tolyanga biscuit biscuit awoma abayindi boya katukomeo kayala olutalo olugenda kubeera eno alero we nakozesa obwongo omuntu waba akumye ekintu muferendi oyimba akaka kayoba